Abakkolinso ekisooka esula 14 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mugobererenga okwagala era mwegombenga ebirabo eby'omwoyo n'okusingira ddala eky'okutegeera eby'obunnabbi. Kubanga ayogera mu nnimi tayogera na bantu, kubanga tewali ategeera by'ayogera, naye aba ayogera bya mu mwoyo. Naye oyo ategeeza eby'obunnabbi atuusa ku bantu ebizimba, ebibawa amaanyi era ebibagumya. Ayogera ennimi aba yeezimba yekka, naye ategeeza eby'obunnabbi azimba ekkanisa. Kale njagala mwenna mwogere mu nnimi, naye ekisingira ddala mutegeeze eby'obunnabbi, kubanga ategeeza eby'obunnabbi yasinga obukulu ayogera mu nnimi, okuggyako nga waliwo avvuunula ekkanisa eryoke ezimbibwe. Naye kaakano abooluganda, bwe ndijja gye muli ne njogera mu nnimi, ndigasa ntya? Okuggyako nga mbaleetedde ebyo ebimbikkuliddwa, bye mmanyi oba bunnabbi oba kuyigiriza. Era n'ebivuga ebitalina bulamu ng'endere oba ennanga bwe bitavuga mu maloboozi agategeerekeka, omuntu ategeera atya oluyimba olufuuyibwa oba olukubibwa? Era singa eŋŋombe tevaamu ddoboozi litegeerekeka, ani alyeteekerateekera okulwana? Bwe kityo ne kummwe bwe kiri, singa omuntu ayogera mu nnimi ebitategeerekeka, oli ayinza atya okutegeera ekyogeddwa? Aba ayogeredde mu bbanga. Weewaawo waliwo mu nsi ennimi nnyingi era tewali lutalina makulu. Naye bwe simanya makulu ga lulimi mba mugwira eri ayogera. Naye bw'atyo gye ndi. Bwe mutyo nammwe, kubanga mwegomba eby'omwoyo, mufubenga nnyo okubeera mu bizimba ekkanisa. Kale ayogera mu lulimi asaba okufuna amaanyi agaluvvuunula. Kubanga bwe nsaba mu lulimi, omwoyo gwange gusaba, naye amagezi gange tegabala bibala. Kale kiki kye mba nkola? Nasabanga n'omwoyo era nasabanga n'amagezi. Nayimbanga n'omwoyo era nayimbanga n'amagezi. Kubanga bw'osaba omukisa mu mwoyo, oyo atategedde ky'ogamba anaddamu atya nti, "Amiina." Olw'okwebaza kwo, bw'atategeera ky'oyogedde. Kubanga gw'oyinza okubanga weebazizza bulungi, naye omuntu omulala nga tazimbiddwa. Neebaza Katonda kubanga njogera ennimi okubasinga mwenna. Naye mu kkanisa njagala waakiri njogere ebigambo 5 n'amagezi gange nga njigiriza okusinga ebigambo 1,000 mu lulimi olutategeerekeka. Temubanga baana bato mu kulowooza, mube bato mu bubi, naye mu kulowooza mube bakulu. Kyawandiikibwa mu mateeka nti, "Njogera n'abantu bano mu bantu ab'ennimi endala ne mu mimwa gy'abannamawanga, era newankubadde bwe kityo tebalimpulira," bw'ayogera Mukama. N'olwekyo ennimi kye ziva zibeera akabonero so si eri abo abakkiriza wabula eri abatakkiriza, naye okutegeeza obunnabbi kw'abo abakkiriza. Naye ekkanisa yonna bw'eba ng'ekuŋŋaanidde wamu, bonna ne boogera ennimi, ne wayingira ab'ebweru oba abatakkiriza, tebaligamba nti mulaluse. Naye singa oba nga bategeeza eby'obunnabbi ne wayingira atakkiriza oba ow'ebweru, ebyogerwa bijja kumuleetera okwenenya nga mu byonna yeesalira omusango. Ebyama eby'omu mutima gwe bibikkulwe, alyoke avunname ku ttaka asinze Katonda ng'ayogera nga Katonda bw'ali mu mmwe ddala. Kale kiriba kitya abooluganda? Bwe mukuŋŋaana, buli muntu alina oluyimba, alina okuyigiriza, alina ekimubikkuliddwa, alina olulimi, alina okutegeeza, byonna bikolebwenga olw'okuzimba. Singa wabaawo omuntu ayogera mu nnimi, boogerenga babiri oba obutasukka 3, naye mu mpalo era omu avuunulenga, naye oba nga tewali avuunula, asirikenga mu kkanisa, ayogerenga mu mmeeme ye ne Katonda. Ne bannabbi boogerenga babiri oba 3 ng'abalala bafumiitiriza ku ebyo ebyogerwa. Naye singa omu ku batudde abikkulirwa ekigambo, eyasoose asirikenga. Kubanga mwenna muyinza okubuuliranga kinnoomu, bonna bayigenga era bonna basanyusibwenga, n'emyoyo gya bannabbi gifugibwa bannabbi. Kubanga Katonda si wa luyoogaano, naye wa mirembe, nga bwe kiri mu kkanisa ez'abatukuvu zonna. Abakazi basirikenga mu kkanisa kubanga tebakkirizibwa kwogera, naye bafugibwenga era nga n'amateeka bwe googera.
era bwe baagalanga okuyiga ekigambo babuulizenga babbaabweka, kubanga kyansonyi omukazi okwogereranga mu kkanisa. Kiki ekigambo kya Katonda kyatandikira ku mmwe oba kyatuuka eri mmwe mwekka? Omuntu yenna bwe yeerowoozanga okuba nnabbi oba wa mwoyo, ategeere nga bye mbawandiikira nga ky'ekiragiro kya Mukama waffe. Naye omuntu yenna bw'atategeera aleme okutegeera. Kale abooluganda, mwegombenga okutegeeza eby'obunnabbi era temuziyizanga kwogeranga mu nnimi, naye byonna bikolebwenga nga bwe kisaana era mu mpisa ennungi.